Chikumi katonyeze 5 chikumi mukaga katonyeze 8 nechenda mukaga katonyeze mukaga Buke the Farmer Radio Embutikizi kwalindiza ko munange yakaongeza kalero Ronald Sebuti Komvanda Kasongola wenajoli kuchikumi katonyeze 5 abali e Masaka Lwengo lyantonde Semba bule kubizinge Kalangala mfro kuchikumi mukaga katonyeze 8 mabule kubanga mutwe yunzeko ate eri mu bugwanjo bwa Uganda mbitundunga Mbarara Ntunga mu Shema Ishaka paka Isingiro mutufuna kuchenda mukaga katonyeze mukabule kubanga namwe mutumbu dabali ku TikTok live namwe mwebale nnyo mwebale ddala ensonga okubanga ate muzitambuliza ddala bokwako wano mu industry ya mbere badde kyali zikaka mudala bulungi akasana kasibye kaka era abantu banyuse bulungi manye kati muddayo waka njabagamba kimuti muvuge bulungi muvuge nga mwegendereza kuba tubyetaaga nga mukyali balamo muchimanyi campaign zigenda maso abesimbi okwa president bakyagenda maso n'okusalaga eggwanga President Museveni asibye amorota ne dokolo jabadde eyo mu balango bamulaze vibe mbalabye abantu bamwaniriza n'amanyi mangi era manyi avudde yagamba tikyecho Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu owa National Unity Platform lera asibye bitundu bye kaliro ne luuka janonyereza akalulu Honorable Nathan Nandala Mafabi owa FDC lera asibye bitundu ebyeyiganga songa ate Major General retired Gurigore Mugisha Muntu lera awumuddemu owa Alliance for National Transformation nenga timu ye studde kubana musasi wa fagenze na bangamye nti bagenda bitoma jagenda okubeera olunaku olwencha so manyi bakyali muko batambula tubagaliza olugendo olungi Elton Joseph Mabirizi wa Conservative Party program eraga nti badda bina kubeera kiboga ne kyankwansi ne sinaba kuwuliza kumanya oba yagenze Frank Abulira Kabinga nabadde muwuliza ke kumachao nenga ina kubeera mbitundu byebujiri wa Revolutionary People's Party janonyereza akalwaliro Mwami Kasibante Ronald owa National Peasants Party okusuzira ku program leera abadde ina kubeera mubende nekyegegwa naye tujja kupatula bajja tubira program kuba yamaze do kubanga negattako wali wano mu studio z'Embutikizi Mwami Mbaraka Munyagwa owa Common Man's Party program eraga nti abadde ina kubeera mu bitundu by'Ejjinja ne Jinja City bwate bayina okubanga batambuza campaign zaabwe so bingi bebogedde leero nga banoonya obulu President Mpulida yogera ku nsonga z'okukola enguudo okuli oluva eddokolo okugenda e Namasale kw'osaana oluva e Teso okugenda mu bitundu bye Awokyero okutuuka Amolotali agaye nti zigenda okukolebwa omusala kino ekiddako n'abasaba mulonde kati ebyo byogenda badde akubye olukungaana ku ssomero lya Amolota Secondary School erudda eyo akwatidde NUP bendera ye olwaleero ayogeddeko eri batambula nabo nabagamba nesaagala busiwufu bwa mpisa mu campaign agambye nti kubanga buttatana ekifaananyi ky'ekibiina kye ekya NUP n'agamba nti takyayagala kati kulaba dereva yenna amala gavuga motoka bwatyo ayisiza buli wasanze ndala ku nguudo ennene n'agaana nabo batambula nabo okumala geripa ku motoka waggulu ne batafakula mukimanyi nti bafuna akabenje kuna kubahaneka campaign zaabwe era abalunzi obaleeteddwa eno mu Kampala so ndoza yensonga lwaki abadde ayina okubawa obubaka obwo n'abalabo nabona basibye batalaga Mwai Mafabi nga mbagambye abadde atambula yasuubiza abantu beyiganga okubashawa amakolero okuva okuwa abantu b'ekitundu ekyo emirimu naye nga tuvudde yawo mukimanyi nti waliwo n'abasabye card kakati abangi kubatafunye card zino nabo beemulugunya mpuliddeko mbaka omukyalo w'ekibuga ky'Ejjinja Manjeri kyebakutika agambye nti wadde teyalemereddwa okusigaza card y'ekibiina naye si munafu era akimanyi gurawundi agirina kakati tulinze kulaba kikyazaako yeye gwanze ekyombaka wa Makindye West Musiri David yekubira endulu ku kibiina kye NUP nga wakanya okusalawo kwa kakiiko k'ebyokulonda mu kibiina okuba nti kawadde speaker wa KCCA Zahara Luyirika card ebyo nebirala lwaki tembirinda kusaawa 2 ezakawungezo olunaku olwaliro negatuddako Mwami Kasibante Robert yesimbye okuba president ku kadi ekibiina kya National Peasants Party Mwami Kasibante okulaba ku Buke the Farmer nsaba olamuseku batuuliza sewo nange nsanyusa okusanga njagala kutwala mukisa guno okubuuza ku bawuliriza b'Embutikizi nze Robert Kasibante yesimbye okuba president w'eggwanga lino Uganda ayagala okuliddaabiriza okuliteeka ku mulembe gwe lirina okubaako ndi musanyufu nno nnyo bannamitiana bannamubende n'eggwanga lyonna mwebale kunneesiga ne mumpa emikono ekyamazima nali wanjawulo nnyo bwe balankinga batwala emikono emingi ate nga mituufu
nali wakubiri ng'ojjeko mwami Museveni. So ndi musanyufu era nsuubira we naaviira wano mujja kuba mutegedde National Peasant Party kyeki lwaki nazze okwesimbawo kuba pulezidenti w'eggwanga lino biki byensuubira okukola neyanzige tuyazige saba kutandika nokuza manyimu amaze okutongoza kampeni zammwe kampeni zitambula zitya ennaku zino essatu z'omwaka tambula kampeni zitambudde bulungi era njagala okutwala omukisa guno okwebaza poliisi tennaba kututawaanya naye nagiraalise nti wonna weyagayira okwagala okututawaanya twetegese bulungi tujja kufaafagana nayo naye nga sofa wonna bwe tubadde tugezezaako okutambula tebatutawaanyiza tebatukubyemu kati ya gaasi konna ate ng'olaba abantu abadde bangi nga batwaniriza mu ssanyu so bakuuma emirembe kuba kati olaba essaawa zino bw'otunuulira eggwanga Uganda nga bwe liri newankubadde tuli mu campaigns ne tewaliiwo nnyo kajagalala abantu bakola emirimu gyabwe abajja mu laale zaffe ne bajja ne bawuliza betugenda bakolera era nsaba abantu kati nganze bwe manzize mu kitundu kyammwe lwaki mba temuvaayo ne mujja ne mumpuliriza ne muwuliza byenjagala okukolera eggwanga lino Uganda esebo kali njala tugere buserevu ku manifesto yo asobola ofuna obudde obumala eggwanga likuwuliriza abantu kwe bali bakuwuliriza biki ebikulu ebiri mu manifesto yo byeyagala okukolera bannayuganda singa oba ofuuse wa pulezidenti wa Uganda mu kulonda okugenda obeerawo mu January omwaka ogujja byenjagala okukolera bannayuganda bingi naye nja kumenyaamenyako ebimu ekimu ku kyo kinasoosowaza ennyo ye federo njagala kukomyawo federo njagala abantu babeere n'obuyinza mu bitundu byabwe nti tubadde tulaba eggwanga lino bagenda mu byalo eyo ne basolozaayo emisolo ne bajjayo sente z'omuwi w'omusolo ne bazireeta eno ate bano abali eno waggulu akabondo akatini ako ko ne kazikozesangako ne zigaana okuddayo ate ne bazitutteyo ne bazitwalayo ng'obudde bugenze financial yo bakwota egenda okuggwako nga sente tebanaba zikozesa ate nga zirina okukomawo mu treasury kitegeeza ziba tezikoze biri bye ziteekeddwa kukolebwa kati njagala mu gavumenti yange nti nzirize ebitundu bino mbiddiza obuyinza bwabyo bwe bakuŋŋaanya emisolo nga bo balina obuyinza obusobola okwekolera oluguudo balina obuyinza obusobola okwekolera ebintu ebikolaki ebisinga obungi ekyo nakitunuulidde nga ejja kuba nteekateeka nnungi ensonga ey'okubiri bw'otunuulira bannaffe abalina ssente oba abagagga bagenda ne bayiikiriza abantu baffe abawansi abawejjere ne babasanga ku mataka gaabwe ne babatulugunya ne babagoba kati olw'okuba abamu babeera b'amaanyi olumu b'amagye b'amaanyi ba waggulu ate mwami Museveni abamu abo abatasobola sometimes engeri olunsi oba gy'abeera bize n'ataboogerako n'atabawa budde ne bagenda ne batulugunya abawejjere ba wansi kati njagala okumakinga sure nti nnwanirira ddala omuntu wa wansi tewali kumuggyako ttaka lye tewali kumugoba ku ttaka tulina okuteekawo amateeka amakakali kubanga abantu bano amataka gaabwe ago ke balimira kwe bafune emmere esobola okubabeezaawo ekyokubiri waliwo enkola entuufu gye tulina okuteekawo abantu bano gye balina okuyitamu nga bagenda okusengula abantu ate ne tugiteekera ddala mu nkola kubanga mbadde ndaba amateeka ge babadde bajja nga bateekawo naye ng'ekyamazima bagateekawo buteesi naye tebaga implementinga so twagala okumakinga sure tulwanirira abantu baffe amataka ago ne babeera nga tebasobola bayiikiza naddala abawejjera abo abawansi nsonga endala yey'enguudo abantu baffe abali mu byalo n'abali mu bitundu ebyenjawulo balima naye bwe balima bw'otunuulira amakubo n'otuukako mu byalo eyo tebalina nawe bayisa mmere yaabwe gye bakola ki gye balima kakati bagenda ne bagamba mbu babaleetedde simanyi myoga simanyi PDM kakati bwe mmala okuwa sente PDM ne mmala okuwa sente z'emyoga n'ogenda n'olima nga tolina mmere yo ogenda kugiyisa kugireeta mu katale ekyokubiri n'obutale tebabubateereddeewo nabadde Mityana osanga abantu bali mu musana abamu bali ku kkubo okwegamba otuuka mu kibuga nga kiri disorganized nga bw'olaba Kampala bweri obasanga eyo nga bonna bali disorganized naye bano abantu ba wansi beetaaga obategekere bulungi mu myaka ananze ndowooza gavumenti yandibadde eyina ekyenjawulo nti buli regioni oba buli tawuni bafuna ekibangirizi ne bakigula nga gavumenti ne bazimbamu akatale ne bakatereeza bulungi ne bajja abantu bano ku kkubo kwegamba n'otuuka mu kibuga nga kirabika bulungi nga kiyonjo bagenda kulaba bannayuganda kyengenda okukola mu Fort Portal enkya bwenaaba ngenzeeyo bagenda kulaba kyengenda okukola kulwansonga we must make sure nti abantu baffe enguudo
enguudo zaabwe nnungi basobola okutambuza emmere yaabwe n'ebintu byabwe ne babireeta mu butale naye n'obutale ffe tulina bo bakulyetingirawo kubanga bano bannayuganda bo baagala kunyumirwa nsi yaabwe baagala kuginyumirwa baagala kugyenyumirizaamu nze badde ntambuddeko mu mawanga agasinga obungi n'otunuulira enguudo engeri gye bazikolamu naye wano mu Uganda wosimbula wano n'ogende Fort Portal ng'olina kukeera ku ssaawa 10 za kiro n'otambuli okuva wano just kutuuka Fort Portal wali olina okumala essaawa nga 8 ng'oli mu kkubo lwaki kubanga enguudo mbi ekyokubiri tewaliiwo miinizi ndala zonna bannayuganda ze bayinza kukozesa kukendeeza ku ssaawa ezo kati bw'oba olina puroguramu e Fort Portal kitegeeza kati ssaawa zino oluva wano ngenda kuna ttiimu yange kwetegeka tulina okusimbula ssaawa nga 8 ogw'ekiro sagira tusobole okukwata obudde kubanga batugamba nti campaign tulina zikomya ssaawa 12 so kakati bw'otunulira mawanga gatuliraanye katugeze nga otunulira Tanzania balina egaali z'omukka balina egaali zino ezaki nti zikendeeza ku time ey'omuntu gye yandikozesezza okutambula okutuuka awali distance empanvu n'egaali z'omukka ogenda zitunulamu byonna tugenda kubitereeza naye badde oyogera ku butale simanyi kyo badde otegeeza oyagala kutondawo obutale buno abantu batundamu ebintu bakunoonya butale yetwola bintu bweru waggulu byonna kakati one tulina okumakinga sure nti tutondawo obutale wano mu Uganda nene okumakinga sure nti n'ensi ez'ebweru obutale bwazo enkolagana yeeyongerera ddala because bw'otunuulira bannansi abava mu mawanga amalala ne bajja wano gavumenti eno ebasoosowaza nnyo nebawa tax nebajjako emisolo nebawa amataka ag'obwereere naye ate ffe bwe tuva tugenda mu nsi zaabwe batuyisa bubi batutulugunya nnyo kakati tulina okumakinga sure nti nga tuyita mu bitongole nga tuyita mu Ministry ya Foreign Affairs enkolagana eyo n'amawanga amalala nga bwe kiri wano nti naffe tubawa tax exemptions nabo bennyini balina okubeera nga batuwa tax exemptions tubawa tax holidays tuzibawa ne bajja oli najja wano tumuwadde ettaka lya bwereere tumuwadde omusolo tagusasula naye ffe bwe tugenda ewaabwe ate ne batukola ki ati wano mwe bamusikiriza bamusiga nsimbi kati ewaffe kati bwe tugenda mu nsenderana bo tubatwalidde ssente kukola kati enkola gyetwagalira ddala okukola ki okulwanyisa so njagala okumakinga sure bannayuganda nga banesize ne bampa obuyinza naye ate kyemanyi bagenda bumpa olaba bampadde emikono kitegeeza baninamu essuubi nti tutereeze ekyo eky'obutale obwa wano abantu baffe abawejjere abali wansi eyo nga bali mu butale tubayambe tubawulimbirawo obutale bali mu kubeera mu musana babeere kubeera mu nkuba kati bwe tumala okukitereeza ekyo then tugende mu mawanga amalala tuttaanye enkolagana yaffe nago n'obutale bwabwe tubeere nga tusobola okutundayo ebyabwe nga nabo batunda wano ebyabwe yesebo ensonga zo nziwulidde simanyi naye waliwo enkulu endala ennyo ey'education system ebyenjigiriza nti osanga omuntu ali mu katale omuwejjere osanga omuntu yalimye omusiri gwa kasooli kati essente zajjamu ntini ddala zirina okumubeezaawo n'okubeezaawo abaana ewaka asobole okulya ekyemisana n'ekyeggulu naye n'atwala omwana ku ssomero ate ne bamusaba ssente nti waliwo sisitimu egenze ejjawo eyoteekawo gano amasomero aga private nti bo balaga nti amasomero ago gasinga okusomesa ennyo kati nze mu gavumenti yange saagala privatization mu masomero amasomero gonna galina kubeera ga public ng'abaana basomera bwereere okuva lwe batandika mu nassale mpaka university technicals vocational zirina kuba za bwereere because kati gwe munnayuganda essaawa zino nga bw'olaba Uganda bwefaanana bannayuganda engeri gye bakaabamu omusaba otya ssente z'omwana okumusomesa era nze mu gavumenti yange njagala okulagira abakyala n'abasajja gwe londa bulonzi kasibante otiikinga epeeni gwozaale ebirala byonna obikole ki ebirala byonna obindekere so bwe tugenda mu health sector ebyobulamu amalwaliro gali bubi tewali madagala n'agaliyo awo bennyini abakozi abaliyo be bagabba tulina okuteekawo system eri very strong nti omuntu yenna gwe tukwata nga abbye eddagala lya gavumenti mwaka mulamba ng'ali mu kkomera kubanga bano abawejjere tebasobola kusasula ssente za malwaliro tubateereyo ebintu ebyo abantu basobole okweyagalira mu nsi yaabwe ekyokubiri bw'otunuulira eggwanga lino abavubuka be basinga obungi abavubuka okufunira mu nsi yaabwe emirembe kubeera nga balina intaneti ey'obwereere
nga balina internet yewerere njagala okutegeeza eggwanga lino president Kago mugenda okufuna mu nnaku 10 ezisooka njagala mbawe internet nga yabwerere osanga omuntu akolera 3,000 olunaku abayindi abo bajja ne batujoga ne bakozesa abaana bafa abo bwana obulenzi nga amuwe 3,000 amuwe 15 kakati ddala ku 15 aguleko data wa nusu 10 odownloadinga video nagwako so katulina okumakinga sure tuteekawo system abaana baffe babeere ne internet y'obwere basobola okumarketinga products zaabwe ne services zaabwe byebyo ebimu byendaba nga eri mu Kampala okoba Uganda yonna wateekwa okubawo internet n'amawanga amalala gabikola esente weeziri tulina amafuta gaago weegali esente weeziri tugenda kendeeza ku zino ze babba anti nze wange tewajja kubabba Mbulize ebigambo bino every quarter nina okutuula ne ba PS ne banda secretaries ne ba commissioners bonna bayino okumpa accountability biki bye bakoze bye twateesa babikoze ate be banero panti sente zaabuze we must put there a supervisory team ate yo kati ate yongonyisa suzaki tola bantu ojja kuba nona sente nanti wuliriza bobo taddewo bangi nnyo that's where the problem comes from naye tubeera n'abantu mwebali abantu abalungi ne mu gavumenti eno mwebali abakola bye baagala abakola ebituufu nti abantu batu bangi tulidde bakaaba bunawulaka bagamba nti kooti weziri tuyina kaliisoliiso ate tuyina state house anti corruption unit olutongole bingi ebiro nga bamu bagamba nti bisusse n'obungi byagala kendezo kate gwe bwogamba nti ogenda kutondawo onoba toyongera ku nsasanya anti katolabe ebitongole bya Mwai Museveni ebyo byonna byataddewo byebimu ku bye tugenda okugjawo kubanga bye bisinga okutwala sente z'omu kati okuteekawo supervisory team obe team egenda okusupervisinga tekitagisa ebyo byonna teekawo team entini eri manageable esobola okukola monitoring making sure nti all government programs ziri implemented in time esente y'omusolo tekoze eki tegendedde bwerere yes era nze nkugamba njagala okutegeeza mmwe mwenna abali mu gavumenti ba commissioners simanyi ba directors simanyi bano ba under secretaries ne ba PS ne ba simanyi mu omanyi nti waliyo basaasi simanyi waliyo baani je bali ku magombola kati mbategeeza omuntu yenna bwe bamala abawejjere bampeera akalube pa olunaku lwemmala okulayira n'entandika enkasi n'enkwata eggwanga lino ngenda kutunda ebintu byamme byonna bye muguze mu ssente y'omusolo essente zikomewo mu treasury era bannayuganda njagala okubasuubiza nti mugenda kulaba omusajja agenda okukyusa eggwanga lino agenda okukola ebintu abalala batasobola kukola boba balabako kuguma gufuli nga tanaba kufa byali atandise okukola that is the system eyetaagisibwa kubanga osanga omuntu azimbye ennyumba nnyingi naye nga ne bwoba ofudde ogenda zikola ki kuzirekawo ebyo byonna byolwanira ne byozimba ng'omuwejjera oli owa wansi naye ng'alinako omugabo ku ggwanga lino naye ekyogamba okulwanyisa enguzi ogambye nti oyagala abantu bonna nti abali b'enguzi bojja ogenda kutunda ebintu byabwe naye President Museveni jjukira ayigigiyo naaliko mukyala Betty Kamya ayina lwe baali ekkolo ndowooza byali mikolo gya kulwanyisa buli bwanguzi n'agamba Mr. President twagala kuleeta lifestyle audit tulabe nti omuntu afuna ssente mmeka n'ebintu byayina bijja mu ssente ezo President wayitawo ekiseera n'agamba nti mubaleke kubanga ate bazibba wakinde bazisiga awo mujja bazo zitwala ebweru tufiibe emirundi ebiri kati gwe kyogenda kikota kubanga n'abantu bana abali mu offices ezamanyi si bantu bogenda kukera bukezi gwakajja kuba kati bino byangu byogera nti okyali eno naye bw'onootuuka system enengeri giye kushepingamu omanyi ekimu ekyanjawukanya ku mwami Museveni okimanyi nti nze nayimirirako ku awantu n'ensabirako mwami Museveni akalulu simanyi naye ekintu ekisinga ekyanjawukanya nze nakyazaako omukulembeze oyo nga njagala mulaga abavubuka biki bye beetaaga eggwanga bwe tuba lwagala likule lituuke mu middle status income nga njagala mbimulage nti this is what we are supposed to do bye bino bye tulina okukola ki because bwe nagenda mu ggwanga lya Singapore n'ensoma history wa Singapore yali njavu Singapore yali very poor country naye balina system ne Korea South Korea balina ebintu byabwe bakola balina system ze bakozesa nendeeta omukulembeze ne mugamba oyo kitiibwa president bino ebintu bino bwe tubikola bwe bati abavubuka ne tuba traininga
netubawa emirimu gino egy'ebyemikono. One, tebagenda kwekalakaasa olw'ensonga bajja kuba bafunye knowledge esobola okutandikawo business obutinitini babeere busy. Olwo nze nga mmanyi muzeeyi agenda bikola kyagenda bitegeera biteeke mu nkola, naye kati ye bw'obimunnyonnyola alina baalagira ate baalagira tebalina kye babikola olwo lwawukana awo nga bikomye. Kakati nze njagala nze mwennyini njije mbeekwatiremu. Kati kankubuulire, do you know why abaana abali mu kubonaabonera e Bulaaya abagenda okukuba ekyeyo babonaabona? Nze nagamba muzeeyi ne mugamba nti wekitibwa pulezidenti, abaana bano abafuluma wano nga bagenda e Bulaaya ababeera eyo nga bakaaba nti babonaabona, tusooke tuteekewo etteeka, tusooke tuba traininge. Bwe tumala okuba traininga ne bagenda eri gye bagenda okukolera, bw'atuuka eri abeera ne value nti n'omuntu agenda omukozesa aba amweguya. Oba onfuna bulungi? So ebyo byonna byakoma muguluka. Nengamba nembawa amagezi nembagamba bannange esente ze mugaba mu ghetto ebisawo n'ebikutya bisente bimugenda nga mutwala mu ghetto mukuliyetingawo system oba mukuliyetingawo embeera ejja bali abali mu byala abandirimye ne balekayo amataka ne bajja nawo benyigire no mu ghetto kubanga bamanyi mbawe busente obwa esente ezaki ez'obwerere. Kakati nze kyentandikirako kumenya ghetto zonna. Saagala ghetto mu Kampala, saagala ghetto mu bibuga andi wuliriza ngenda kujjamu abaana abo mbatwale mu training schools. Bw'oba toyagala nga gw'owulira omutwe gwo gwawumbira nti olina kubeera eyo mu ghetto nkutwala ekampiringisa. Ate abantu abakulu abeera mu ghetto andi wuliriza abo bonna balina okugenda mu butale bwe tugenda okuzimba bakole. Ne Kampala already bazimbye mu space ogenda jijja. Ate nkugambye buli district oba buli region ngenda kuzimbamu ekifo nga bw'oli bwazaala omwana nga tasobola kumulabirira nga amuleeta nga muteeka awo nga ffe tulabirira. Government yange mulabirira nga waliwo abakozi ababalabirira. Tugenda kubeerawo n'abakozi kubanga kyetwagala bannayuganda ekibadde kisinga okubonyabonya bannayuganda nti esente z'omusolo bazibba nnyo. Kati ebintu bino ebisinga nga tebisobola kukola ki kukola. Akati abantu oli omusanga ajjemu olubuto mu gavumenti yange nojjamu olubuto nkolujjamu otya gutuzaalire ffe tukuze bwe tojja kutoweesobola ogenda gufuula musango. Nkugambye tojjaamu lubuto bw'olujjamu kalabba olujjamu otya ne tukutegeera nti walujjeemu anti obossa omuntu. Naye bino ebintu byogera bisoboka kubanga kati abantu abambaga musajja ali eyo ali mu kutulimba bulimbi. Bannayuganda nazze kulwanirira bawejjere. Abawejjere be bantu abasinga okuba abangi mu Uganda. 78% oba 89% be bantu abali wansi abawejjere abali ekyemisana kyokka nga tebali ekyaggulo. Oba nfunye bulungi? Tewaliiwo muntu agenda kubalwanirira nga nze bwe ngenda kubalwanirira. Okitegedde ssebo? Mpulira ne manifesto bino byonna byatugambye kubanga awana abantu bagamba nti omusajja ensonga zayogedde nungi. Byonna bye manifesto yoweeri nagimaze ddera nja kugamba bwe nagitongoza nja kufunayo ekibuga kimu gye tunaaba tugenda kuba njagala kugifunako nafunye edde ya NUP ne ya ngenda kuweerezaako kopi NRM yayo mu soft copy era nazino na soft copy njagala nzisome bulungi kati nzitegerize nabenge ebintu bino bisoboka okukolebwa bisoboka ka okay Muziki sonsomola Bukedde Fama Embutikizi Uchawuliza programu Gobansonga ku 10.5 Bukedde Fama Embutikizi Wakyali programu Gobansonga ku radio Gagadde kwebaza gwena achatambula naffe kyali ne Mwami Kasibante Robert omukube simbyo kuba president wa Uganda wa kibiina kya National Peasants Party. Mwami Kasibante nkyali n'ensonga njagala okubuuza ko naye go okwatidde NPPP bendera naye National Peasant Party which wedde wabaddewo obutakanyanga abakulembeze mu kibiina bagamba president w'ekibiina mukyala Ssekimanya jajje nnyonyoleko bwe yagize n'abaga nti nze sikyabe kati ekibiina tikirina president. Ekibiina tugenda kubeera manyi ebibiina birina amateeka ekibiina tekibeera nga maka ga muntu nti buli kibiina kibeera n'olukiiko olutuula ne lusalawo ekibiina engeri gye kirina okutambulamu kuba ekibiina kibeera ne constitution kati tugenda teekayo delegate conference nga twakava mu kulonda nga tumaliza okulonda kati awo nja kuba ndooza nfuuse ne president w'eggwanga kati ate ogenda kwangula akalukano anyumiza gwakoowa kakati kankubuulire njagala otunulira statistics za Uganda abantu abasinga okubeera abawejjere otunuulire webuuza abavubuka bentraininze mu ggwanga lino
n'ebiruubirirwa bye twagala okukola bwe tuba tufunye omukisa ne tugenda kutambula wonna tubanyonnyole sirabayo muntu ayina nkizo eringa yange lwansonga bw'otunuulira gundi yonna nga bwe tuli abantu 8 nze mbasinga okubeera energetic obadde okimanyi president yadduka n'emisinde waliwo ayinza okuneeyimbamu gwe tubateekaawo olabe nene ekirala nti nokoppa tukopye era njagala okutegeeza abapoliisi n'abamagye security agency tewaliyo president agenda kukyusa mbeera zammwe okujjako nze etwagala ennyo okusinga okuteekako kyessira nga sinerabira mbadde njagala abagoberezi National Business Party abali njagala kumanya kati ani ali mu ofisi ya president w'ekibiina nga mugenda maaso n'okunonya kala kati ekibiina kibadde ne vice president wa yenze mwami Kasibande egwe vice president nze vice president kati saawa zino nkola emirimu gyo wa vice president n'egyo wa president kati oli yagende ddala president wamwe twamustoppinga kubanga ne John Namulabi yabadde mu kuyimba waffe yagenda yamanya amateeka g'ekibiina olw'ensonga twamuyita ajja nnyonnyole lwaki yagenda eri nga ffe tuli yena tuli mu nomination nga asiga ekifaananyi nti ffe tuli mu kukola ne mwami Museveni ne tumuleka agenda akole naye amuwulire era nejjo yagenze ajja muwulira twamumulekedde agenda amugezeseeko bangi bakozesezza n'abasuulawo bamanyi naawe naye yabagamba nti ye omulimu gwali akukuyimba kale ayimbe kakati kimwamu wa president nga mukimanyi nanti twamulese ayimbe kubanga toyina bwoyinza kumatiza bannayuganda nti oli president w'abawejjere ozze kubalwanirira ate n'ogenda olw'okuba bakuwadde obusente bakulimbisalimbisiza obusente manyi mwami Museveni alina sisitimu eyo nti akozesa ssente ezo n'azilimbisalimbisa bano era bwakusanga nga oli bwoti oba ogenze kati oyo yamumaze dakiika 2 ojja kulaba nga amukasuse eri ffe katugende mu maaso tuyambe abawejjere munnange naye saagala nnyo mudisikaasingako kubanga ekibiina kyavaayo ne sayidi yakyo era nekikola official report kakati mbasaagala nnyo kigendamu kakati programu zino oluusi bwe nzikola mba n'ebintu byenjagala oluusi bigende ku record olwokuba nti otugambye nti abantu abasinga obungi mu Uganda bakolerera mmere ya leero kitegeeza bakyetaaga bingi ebibayamba okukyusa embeera yaabwe bali njagala kumanya National Peasants Party enteekateeka yammwe eri etya ku by'obulimi ku by'obulimi tubadde tulina enteekateeka ng'ekibiina one tulina okumakinga sure nti abalimi baffe tubawa ebikozesebwa mu kulima munatambula buli mulimi mu Uganda yonna kati anti boteeka olaba kati ekibadde kisinga okuleeta obuzibu bu agency buno bateeka mu Ministry ya Agriculture kati buli bubeerawo nga bungi gavumenti egenze ebijjawo naye era bukyalimu nga bungi bukyalimu nga bungi kakati twagala tukozese nga tuyita mu Ministry y'ebya Agriculture tuyambe abalimi baffe nti ate n'okubasomesa because abamu balima naye nga n'obukugu tebabukola ki tebabuyina kati ekisooka olina okuba traininga ekyokubiri tulina okubanoonyeza obutale mu ebyo bye baba balimye ekyokusatu tulina okuba supportinga nga tubawa tubongeramu amaanyi mu irrigations okubasomesa okufukirira okukola kutya n'okubalaga ngeri ki gye balina okukola ki okulimamu ennima ennungi ey'omulembe n'okubawa ku nsigo kati katosanga omuntu w'omukyalo ng'alina ettaka ayagala okulima emmwanyi ng'ezo ne kati tuli walingawo ebitongole byalinga bigabwa ebintu ebyo ne kati byayingiramu ababbi bangi ne ba RDC kati balina mwami Museveni alina akakodyo kakozesa olw'okuba bayagala support era ensonga lwaki ye omulaba nti akira alina byakozesa nti alina ba RDCs 7 oba bali 6 oba bali 7 ba RDCs buli district ina RDC ne deputy we waliwo n'abalabi akateeka osimanyi ba assistant kati abo bonna kuba kubuzaabuza aba ayongezaako ku nnamba y'abantu abayagala bw'aba agenda mu kitundu abagenda nga bamusombera abantu ne bamukungaanyiza kati ebitugenda bijjawo abo bonna tugenda bagoba mulaba tebalina mugaso ate bakola ki because gwosanga obubbi mu kyalo gye buli nze kyenandibadde ndowooziza nti ba RDCs bandibadde babeera ku marediyo nga babeera ku matv kusomesa bantu bandibadde bakola baraza ozimanyi baraza ozimanyi nga bagenda basomesa abantu this is what they are supposed to do yes naye tebakola ebyo oyogedde ku bavubuka ddala bageto ali agadde okumanya enteekateeka ye eri ku bavubuka kubanga be basinga obungi mu Uganda bakola ebitundu zanga 7-8 ku 10 deni n'abakadde gavumenti eriko yateekawo enkola eya SEG okubayambako nite bazifuna
simanyi namaze okukola research gwenteekateeka ye eriki tebazifuna kakati kansogere ku bavubuka abavubuka munange noyo beetaaga si bingi abavubuka beetaaga kunyumirwa nsi yaabwe beetaaga kubeera na internet nga yabwereere kyekisooka ne internet yebwereere okimanyi nti network ekyatutawanya anti era bitutandikirako kati abavubuka beetaaga training njagala olaba mbadde mbuuza nnyo eggwanga nze mbadde mu program za skilling I know I've been to nagendako mulasha nti bw'olaba eggwanga lino n'otunuulira n'amawanga amalala singa omwana ava wansi ng'asoma bino ebirala byonna by'asoma naye ng'ayinayo ne sikiru gy'akola ki jamanyi ey'omutwe ne bwagenda ku university asome biri ebya university naye nga ne sikiru kweki kati otuuka mu maka g'omuntu n'osanga abaana bana balina degrees 4 bali mu nnyumba bamyukidde omwo n'empapula bazirina banoonya ekyokukola tebakikola ki kubanga nti essaawa zino waliwo kye tuyita age limit onfuna bulungi emyaka gyolina okukomako obanga ku mulimu kakati n'abali mu mawofiisi tebagala kuvaayo kati gona alinda ddi ali mu wofiisi emirimu gya gavumenti giri emeka tegisobola kumala naye bwe tubanga trainings abavubuka bano ne tubateekateeka bulungi ne basoma bino ebirala tubyetaaga naye n'abeerako ne sikiru gyakola ki gyamanyi njagala otunuulire eggwanga lino tewaliiwo munnayuganda batini nnyo abavaayo ne bagenda mu ggwanga lya China nga bagenze kuzimba bizimbe nga bagenze kuzimba ebyo bizimbe ebiwanvu oba bagenze kulima nguudo za China naye ate Abachina bava eri ewaabwe ne bajja wano ne bafuna contracts era bw'otunuulira contracts zonna ezisinga eziri wano Bachina be bazikola ki ez'enguudo be bazirimu but why because tetuyina system wano abaana baffe banyigiriza oba baleetera kuyingira mu bintu ebyo nti nabo babeere nga babikola ki nga babimanyi lwaki bali bava eri ne bajja ne batukolera wano because tetuba traininze kimala ekyokubiri system yaffe mu education mbadde mbagambanga wano ngamba wa amagezi ebbanga lyembadde nabo ngamba wabula naye nga tebabitegeera lwansonga omwana azze mu technical asome emyezi 2 asome emyezi 3 adduse n'omusanga eri nga bamuwadde omulimu n'omusanga ku radio station nga agenze kukola n'atalina mpapula mbadde ndaba wa TV ng'osanga omwana talina wadde ekipapula naye baamuwa omulimu tebaamubuuza na lupapula gye yakola ki kakati those are the funny mistakes zetusinga okusanga kati abavubuka twetaaga bashapinga netubatereza bulungi netubatraininga netubateeka mu skills ezo kati abakadde babakadde kubateerawo mbeera nti tebatwalako mataka gaabwe ekyekisooka zino tezimala ze bafuna sente ntini baba wabutini gogenda zijja zogenda ate sente mweziri mu ggwanga boddira ze babba n'okendeeza ku babba ojja kulaba nga sente nnyingi nga weziri naye bino byonna olowooza binaasoboka mu nnaku bonako ebintu kibyoga nti byensobola otutandikirako mu nnaku 10 ezisooka singa amafuuse president kati ennaku byengenda otandikirako ngenda kutandikira Kampala omanyi lwaki kati Kampala nina okusooka okutereeza emyala nina okutereeza enguudo z'e Kampala ng'omuntu wajja mu Kampala awulira emirembe nti nze mu capital city negwe otuuseko mu Kampala muno notulako mu bitundu ebisinga okimanyi nti mu Kampala waliwo ekitundu ekivaako amasanyalaze ewiiki nnamba bizinesi z'abantu zonna ne zifa abalina bati bano bamaama bange abawansi abawejjere alina kafiriji ke amaze ewiiki nnamba tayina wadde amasanyalaze aba akola naye alina abaana bwe bagenda eri mu ssomero bamulega ssente bw'alwaza omwana mu ddwaliro bamulega ssente bateekawo banyini wenyini abo badokita amala bakola mu ddwaliro lya gavumenti n'ateekawo ka famasi akuwandikira wano eddagala n'akusindika wali ssente zonna yazeetwalira kati ebyo tulina okukola ki otandikirako kale obudde buweddeyo kanjala kusaba mu dakiika nga emubiri sebo waliwo abuuzizza mu message awo nti emikono twagifuna tutya amangu ekisooka ng'ekibiina tuorganized ekyokubiri nange ng'omuntu nali ndi organized bulungi twali twetegese bulungi newankubadde batataganya njiraganyamu obeere kuto commission nti batu communicating yange obudde bugenze naye bw'obeera mu kibiina ekiri organized naawe omuntu ng'oli organized byanguwa makolo kavuma nsanyuzi mbadde muwuliriza naye ate ekirala abalonzi muyina system eyo y'okufuga kati mwamika mu makolo kavuma ayagala tufuga bw'atyo ate oŋŋaana otya okwogera nga oyagala njogere n'abalonzi bange nga mbasaba akalulu nga nze nanyiize nsibye emitaafu nkyali muvubuka muto nina okwogera nga nina kasimayiro akwogera naye
abagamba nti nandibadde negata ku mwami Kyagulanyi njagala kubategeeza nti mwami Kyagulanyi yafuna omulundi tufena tuli Bambogo by the way okay Kyagulanyi Wambogo Kasibante Wambogo naye twamuwa omulundi guli n'avuganya omukulu n'amulemererwa kati engeri gye ndi mutowe ajja neegatteko nzikiriza nti ebirowoozo byange abantu bajja kubigula yes tusibule njagala kukwebaza okunkyaza wano olwaleero ekyokubiri njagala kwebaza bannayuganda bonna abatuwa emikono nti bakolera ddala bulungi njagala okutegeeza mwenna be bamye kaadi nti ffe waffe tulirwedde era wiiki ejja tugenda kusaba obukulula abo bonna abatwegaseeko bamemba ba paalamenti abatwegaseeko tusaba mututambulire wamu nammwe abe Fort Potro Kabalole Kasese gye tujja mutulinde gye tugende ncha mutulinde tugenda kubatuukako tutambulire wamu byonna mbyogedde ku lwa Katonda n'ensi yange Ssaabasajja Kabaka awangaale tuyanze nga mpuliriza yebadde programu gwe bansonga kawungeza akaliro bwana Damba kisuze bali kubanga kuli obaka bosonyi wambula byobudde bugenze n'abalamu mwina ababaddeko banyomerera njala kwebaza mwami Kasibante Robert Lokufisa akadde kano najja ne tuwayamu ensonga ze muziwulidde bonna ngenda kubanoonya nja kubaleeta wano ngenda kuwaita bonna beesimbyewo kwa president ne mwami Museveni bonna tugenda kubanoonya omulete ne mwagala tumulete tuwulire byanatugamba ne tugenda kumunoonya ajje naye atuwulire manifesto ye bonna twagala munagendera mu kalulu n'ekirala Katonda bakugalawo ensonga muzitegedde waliwo akalala akasinga okulumya mwami Makolo Kavuma omutwe nti myezi 3 nali mabega nga njogerera mwami Museveni ebirungi ate kaakati lwaki tabeerangako na mukyala n'anoba abakyala bulijjo banoba ate n'ekirala bwe oyagala omulabe okumulwanyisa omuwangule omala kumwetooloola n'omutegeera ebimukwatako byonna n'omukuba bulungi ndoza ansa agitegedde baneemukirize tuve wano nja kudde nkyakусаємо yakawungezi ate nga tunuulira ensonga nga bwe zitambulira mu ggwanga mubeere bulungi mweraba eyo yebadde program mugoba nsonga tulindirire omulundi ogujja ku 10.5 ne 10.8 Bukedde Fama Embutikisi ebirowoozo byonna ebiweebwa n'okwogerwa ku mpooza Bukedde Fama siryayo wadde abagiddukanya wabula abateesa n'abawuliriza bakubirizibwa okukozesa okusalawo kwabwe mu kuteesa ku nsonga ez'enjawulo n'olw'ensonga eyo be bavunaanyizibwa ku bye baba boogedde